Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amanya gange, yenze leida kalanzi kachapizo. Mkubuza ako mkwano guangari yeyo, ntio gambo otia, jeba lijotu za kengalu. Onogunda ba naiwano, bamuita Hawa, Betty na kalanzi. Sister wange, muganda wange, dala mumama netata. Hawa onogola ba, single mother. Yali nganze, obanga gwe. Ngalya bulungi ngatambula bulungi era ng'obulamu bwe bweyagaza. Emyaka esatu egiyise Hawa yafuna obulwadde bw'ensigo buyite kidney failure mu luzungu era ng'obulwadde buno bwe bumutuusizza mu mbeera eno ey'okuba nga takyasobola kutambula bulungi, takyasa bulungi, tasobola na kweriisa yadde okulabirira omwana we. Bwamutuusaako ne mukoma okumalira ddala emyezi ebiri. Ebbanga lino lyonna tubaddewo nga tukola buli ekisoboka okulaba nga tujjanjaba Hawa mu malwaliro ag'enjawulo omuli Mengo, Kiruddu n'amalwaliro amalala mangi, yadde nga treatment eri very expensive kubanga ensigo ze zombi tezikyakolerako ddala. Mu mbalirira ennyango tugenda mu ddwaliro emirundi ebiri buli wiiki okukola kye bayita dialysis. Naye emirundi ebiri egyo tukozesa ssente zitakka wansi wa 25,000. Okukola dialysis eno tukeera nnyo saa mwenda ogw'ekiro okusobola okwekwata ekitanda olwa layini ennene ebeerawo nga bw'omanya amalwaliro ga gavumenti. Ebyaddala obusobozi twabulina kubanga twalinga tukola embeera ya COVID nga tennalinnya mirimu gyaffe. Naye kati wenjogerera emirimu gyagootaana ennyingiza n'ekendeera kyokka ng'embeera ya Hawa eyongera kuba mbi. Wano we tutuuse abasawo batugambye nti Hawa yeetaaga kye bayita kidney transplant era ne baturifaringa mu ddwaliro erimu mu ggwanga lya India nga roughly process yonna yabaliddwamu obukadde bwa kuno 366. Kyokka ze tutalinaawo mu kaseera kano ate Hawa wasingo zeetaagira. N'olw'ensonga eyo ntwala omukisa guno n'obuwombeefu obw'ekiko ekya waggulu nga nkusaba gwe wenna ali eyo ng'osobola okutukwatirako ne kyonna ky'osobodde. Tujja kusiima nnyo era nja kuba musanyufu olw'okunzijanjabirako muganda wange era gwe yandyagadde okutuyamba osobola okuyita ku nnamba 0755597439 erimmanya ganna Mutebi Sauda oba osobola okuweereza ku account number eno ya Centenary Bank 3202083879. Tomanya akukoyita akatono kandi taasa obulamu bwa muganda wange Hawa nadda mu mbeera ze za bulijjo. Tomanya akukoyita akatono kandi taasa muwala wa Hawa Kaila obwamulekwa. Allah akumpeere omukisa neyanze obudde bwo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.